Yes, ku PROJOURN media atemwa tuyo embera yeyongedde okubanga esajjukamu mu nkambi y'ekibiina kya Nuupu olw'ensonga nti waliwo abatandise otambuza ebbaluwa enkyamu eraga nti omukulu Fred Nyanzi oba muyite Chairman Nyanzi mukulu wa Bobi Wine ayina engeri gye yabadde yeegayiriramu jeno yoweeritibwa bulwa Museveni atemwa tu bafune enteeseganya naye mu baluwa entuufu fe abasobodde ogirabako ng'aba NRM tebanna bijweteka omanyi nabo tebeeyagala olw'ensonga nti ate bagezaako okufremenga ekibiina kya Nuupu n'okubanga ate kitandise okwegayirira tibwabulwa ku nsonga ezigenda mu maaso omukulu Nyanzi yavuddeyo gamba nti ekituufu kiri nti tibwabulwa yadde weeteeka mu ntebe y'obukulembeze naye gwe sigwe mukulembeze omulo nde na ye ekibuzo ekiri ku meza lwaki okutulugunya abantu naddala mu nsonga eya tribalism ensonga eyo nga nkulu nnyo kino kyaddirira okubanga ate omukulu ono ate bamuyisa bubi nnyo bwe yali ekyenjujo era nga bamuwerekereza ebigambo bye bagamba nga Lewis Lubongoya nti bano baleeta otya ate mu disitulikiti zaffe ezeeno bano tebalina kubeerayo olw'okuba Baganda naye nga ebbaluwa eyo omukulu Nyanzi yagiwandise naye nga talagi temuli yadde kiraga nti yeegayirira Museveni wabula amugambako olw'ensonga nti mu politics mulimu abajja okwogera abantu ab'enjawulo nga bo bajja ayo bogere naddala nga bola foot soldiers abogere ebigambo kino na kiri nembamu essaawa zino aba practicing politics nga yetajja kuvaayo ku live atandike vuma buli kiramu nenga ayina okubeera systematic era yebbaluwa eyo gye yawandiise nenga mu bbaluwa eyo agezaako okulagatibwa bula tibyonna ne wanabikola eggwanga balise era teriina lugendo paka nga bakkiriza okubanga system eno ekyuka era mu mbeera eyo abantu batandise ate okubanga bogera ebisongovu ebyenjawulo na mu buli nsonda nga mwatubogerera omukulu Chairman Nyanzi nenga ekituufu kiri nti ebbaluwa eyo yadde teraga nti yeegayirira Nyanzi era njagikuteerako wano ogirabeko PROJOURN media.